Basebo ne banyabo bana Uganda banaffe abatulaba wano nabali ebwerwe gwanga tubalamusaako onaku lwa leero twagala okwogera ku nsonga ez'enjawulo naye okusingira ddala ensonga ssatu okusookera ddala leero lwe lunaku olusoose ffe okuyingirako mu ofiisi zaffe oluvannyuma lw'ennaku ennyingi ennyo nga bwe nabwe mukimanyi nti ofiisi zaffe zaali zaawambibwa poliisi n'amagye era okutuusa olunaku lw'eggulo olunaku lwa jjo poliisi n'amagye baabadde baawamba wano newankubadde nga twali twawanjagira dda kkooti enkulu eya Uganda okujja okulagira amagye ne poliisi okuvaawo wano njagala baganda bange okwogera ku nsonga ey'okuwamba abantu ey'ekiwamba abantu ey'okutta abantu n'ey'okubuzaawo abantu ne basibwa mu bitundu ebitamanyikiddwa olunaku lw'eggulo olunaku lw'okosa jjo mwami Museveni mwenna mwamulabye ng'ali ku ttivi y'eggwanga n'akkiriza kiddala kituufu y'abadde alagira era yagenda amaaso n'okulagira okuwamba bannayuganda okutemula bannayuganda okubuzaawo bannayuganda n'okusiba bannayuganda mu bifo eby'enjawulo ebitamanyiddwa nga tebawozeseddwa njagala obategeeza n'ennaku ey'ekitalo nti kati fena tukiraba nti ebiseera bya panda gaali byakomyewo ebintu mwami Museveni ne bayeekera banne bye baagamba ti bye byabalwanyisa kati bizeemu tebyakaddamu infacti byaddamu dda naye kati byeyongedde olunaku lwaleero okusinziira ku mbalirira yaffe bannayuganda abasukka mu 13 abawagizi ba NUP n'abayanira enkyukakyuka be baakabuzibwawo abamu nga bali mu makomera agamanyiddwa abalala nga tebamanyiddwako mayitire bangi tuzze tubalaba tusanga battiddwa abalala babatomeza amamotoka abalala babakuba miggo abalala babakuba masasi bangi kummwe bannamawulire mwalaba munnamawulire munnammwe ate mukwano gwange nfiira bulago hadaadi mu biru abangi gwe mumanyi nga Ras Hadadi Wakanda eyawambibwa yasembayo okulabibwa emagere nga tuli ku press conference nammwe naye ate wayitawo ennaku bbiri n'asangibwa nga yattiddwa era ng'asuuliddwa oluguudo bangi nnyo n'olunaku lwa jjo muganda waffe gwe twakazaako erya Mulongo Sam naye yaziikiddwa oluvannyuma lw'okutomerwa emmotoka abagirabyeko gye baagambye nti yabaddemu abasirikale nga balina n'emmundu eyo nno y'embeera eri mu Uganda olunaku lwaleero abantu bangi batutuukiridde nga bawanjaga olw'abantu baabwe babbaabwe abaana baabwe nga basibiddwa nga bawambiddwa n'omukyalo omu amaze ebbanga ng'atweta nga yeetala ng'anoonya omwana we yawulidde ng'omwana we y'omu kumanya agasomebwa mwami Museveni naye wadde mwami Museveni yasomyeko batono ziramu obategeeza nti abantu bo ababuziddwawo bangi nnyo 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 okusinga mwami Museveni be yayogeddeko kyannaku nnyo ate kya buswavu nti mwami Museveni ng'atudde mu ntebe y'omukulembeze w'eggwanga yayasamizza akamwa ke naye asanguza nti yaleeta bakomando era abo bakomando be yajja e Somalia be batemudde bannayuganda be bawamba bannayuganda era be bakyakumye bannayuganda nga babasibye nga tebawozebwa nga tebawozesebwa ekintu ekimenya amateeka ekintu kyetuvumirira twongera okugatta amaloboozi gaffe okubanja okuteebwa kwa bannayuganda bannaffe abo embagirawo era n'abo be bagamba nti babalinako emisango baleetebwe mu kkooti ezikkirizibwa mu mateeka bawozesebwe njagala kutegeeza bannayuganda nti olunaku lw'enkya tujja kuba tutwala ekiwandiiko ku ofiisi y'ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu United Nations Human Rights Office wano mu Kampala eri awo Kololo era nga njagala okusaba abo bonna abalina abantu baabwe ababuzibwawo
abaina abantu babwe abasibiddwa mu ngeri emenya amateeka batwegateko tutwale okuwanjaga kwabwe eri ofisi ya mawanga amagate kubanga buli omu akiraba lunye nti amakooti ag'e Uganda n'ebitongole ebya Uganda bikozesebwa mu M7 era nga bikozesebwa kunyigiriza bannayuganda ekiwandiiko ekyo tujja kitwala nkya ku ssaawa nnya ez'okumakya so abo bonna abanyigiriziddwa abaana baabwe ab'enganda zaabwe mutwegateko ku nsonga eyo njagala okwogera ku nsonga ya bannayuganda abatali basirikale naye abaasibwa era ne basimbibwa mu kkooti ez'amagye mwena mujjukira nti ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'12 omwaka oguwedde nga tuli mu bizinga by'e Kalangala twazingibwako amagye ne bankwata wamu ne bannange bonna bwe twali ku campaign trail okwekyenjawulo nti nze bannondo bamu ne banteeka ku nnyonyi y'amagye ne bantwala ne bansibira ewange bannange bonna abasukka mu 12 baatwalibwa mu makomera ag'enjawulo wabula abamu ku abo balondobwamu naddala abo abambeera ennyo ku lusegere ne babatwala mu kkooti ey'amagye omwo nga mwe muli muganda wange gwe bayita Nubian Lee muyimbi munnange bwe tuyimbye ffenna okumala emyaka egikunukkiriza 2 mwe muli omuyambi wange Sheriff Najja mwe muli music producer waffe gwe bayita producer Dan Magic oba Daniel Oyerot mwe muli Edward Sebufu oba Eddie Mutwe nga yakulira ebyokwerinda byaffe mwe muli bannaffe bangi nnyo abo bakwatibwa ne batwalibwa e Kasajjagirwa mu barracks ne batulugunyizibwa bya nsuso era nga n'abamu bakyali balwadde n'eyo mukomera gye bali bwe babatwala mu kkooti y'amagye babasaako omusango gwe bagamba nti baaguzanga ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno nkiddamu kitegere bulungi banaabantu bakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa December omwaka oguwedde naye bwe babatwala mu kkooti y'amagye babasomera omusango gwe bagamba gwe bazza ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno kwe gamba omusango ogwo baguzza nga bali mu kkomera ne babasibako magazini y'amasasi n'amasasi 4 ne bagamba abantu abo bonna babasanze ne magazini eyo emu amateeka gaffe tegakkiriza bannayuganda abatali basirikale okwozesebwa mu kkooti ez'amagye naye kubanga mwami Museveni amanyi nti amateeka gali ku ludda lwaffe era ne bwatutwala mu kkooti tewali musango guyinza tusinga kuba tewali kyetukola kimenya amateeka kati yeesigamye ku kkooti z'amagye gwe kuba akafaananyi nti amagye ge gabuzaawo abantu amagye gakwata abantu ne gabatulugunya ne gabakuba ababa tebafudde ne mamala obasiba ebbanga erisukka mu wiiki oba emyezi ne babatwala ate mu kkooti ey'amagye ne babatyemulira omusango ne babatwala ne babasiba ekyo amateeka gakiwakanya nange kamwa kwogera baali bankozeeko ekintu kyekimu oluvannyuma lw'okuntulugunya mwaruwa oluvannyuma lw'okunsibako emundu 2 nga bagambye bansanze nazo ne bantwala mu kkooti z'amagye amateeka gakiwakanya era byakomaawo tukyagenda mu maaso ne bannamateeka abaffe okulwanirira eddembe lya bannaffe era nga twasaba dda ekkooti ey'abantu etali kkooti y'amagye esazeemu okuwozesebwa kwabwe mu kkooti ey'amagye eragire amagye okuta bannaffe abo embagirawo oba kibalemye babatwale mu kkooti ey'abannayuganda etali kkooti y'amagye ekyo nga tukimaze mikwano gyaffe njagala okwogera ku nsonga y'omusango gwe twatwala mu kkooti ensukkulumu eya Uganda mwena mukimanyi nti ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'okubiri omwaka guno gwennyini twatwala omusango mu kkooti ensukkulumu eya Uganda nga tuwawaabira mwami Museveni tuwawaabira akakiiko k'ebyokulonda nga tuwawaabira ne Ssaabawolereza wa gavumenti oba atonde jeno
Watu wakanya okulangirirwa kwa mwami Museveni ndiye yawangudde okulonda kuno kubanga kwali kukyamu. Kwakolebwa mu bukyamu era ne tuwa ensonga zaffe zonna. Nga bwe twabategeeza abasebo ne banyabo nti tetwagenda mu kulonda kuno kuba twali twesiga nnyo abakola mu kakiiko k'ebyokulonda ne kubanga twesiga kye bayita demokulasi ate twesiga Bannayuganda. Era mu nsonga mu mbeera y'emu tetwagenda mu kkooti ensukkulumu eya Uganda kubanga twesiga abo abali mu kkooti ensukkulumu. Twagenda mu kkooti ensukkulumu kubanga twesiga amateeka era nga twali confident amateeka gali kusaidia yaffe. Wewaawo twalina ensonga zaffe ng'ezimu ku nsonga ezo oba okubuusa busooko kwali kukwemalirira kwa kkooti eno ensukkulumu. Tumanyi nti mu misango gyonna gyonna egy'okulonda ba president gye baleese ekkooti eno ensukkulumu ebadde teyeetengerera, tebadde independent. Naye ng'era tumanyi nti wadde tebadde independent tubadde n'obujulizi obusukka ekkooti eyo obunafu bwayo. Twagenda mu kkooti eno nga tulina okwemulugunya kwaffe okugeza nga Ssaabalamuzi wa Uganda kimanyiddwa lunye nti alina enkolagana ne oyo gwe twawawabira Mwami Museveni. Ssaabalamuzi Mwami Owinyi Dollo tumanyi nti yali looya wa Mwami Museveni mu musango gwennyini okufaananaga gwe tuloopye mu 2011 nga Dr. Besigye amuwaabidde olw'okubba obululu bwe. Tukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabalamuzi Chief Justice Mwami Owinyi Dollo yali minister mu gavumenti ya Museveni. Naye ebyo nga tubiinamu okubuusabuusa nga twakamala ennaku ntono nga tutaddeyo okuwaaba kwaffe nga kuli ku mmeeza ya Ssaabawolereza mwenna mwakiraba nga Chief Justice Mwami Owinyi Dollo yayita omuwawaabirwa ku mukolo. Era ku mukolo ogwo gwe gumu n'abako ebigambo bye yayogera ensi yonna n'ebiwulira ng'amusaba nti omwaka ogujja ng'amusaba abeeko byamukolera ye nga Ssaabalamuzi. Kakati oli mu mbeera nga olina pate 2 ziroopye naye gwe bawawaabidde era gwe twagala ekkooti esazeemu nga Ssaabalamuzi tanaba na kuwulirira musango gwaffe ng'ali mu kugamba Mwami Museveni by'alina okukola omwaka ogujja nga pulezidenti. Ng'alinga agamba yasazedde omusango era Mwami Museveni yaguwangudde. Ekyo nno tukivumirira. Naye tekyakoma okwo. Ebyo wadde yabyogera twali tulina obugumu nti obujulizi bwe tugenda okuleeta mu kkooti bw'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Era obujulizi obwo bujja kusupasidinga okwekubira kwonna kwonna okwali kugenda okubeerawo. Twali tukimanyi nti n'omulala omulamuzi mu kkooti ensukkulumu eya Uganda omukulu gwe bayita Mike Chibita yali mukozi wa Museveni, yali private secretary oba omuwandiisi ow'ekyama owa Mwami Museveni okumala emyaka 7. Era okwo kubuusabuusa okwokufuna obwenkanya nga tukulina kubanga waliwo Omungereza kyayita conflict of interest. Naye mu kubuusabuusa okwo kwonna kwonna nga bwe tubategeezezza nti twali confident nga bwe tuli confident kati nti omusango gwaffe gwalina enkizo y'amaanyi nnyo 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 n'ebyo byonna byonna nga weebiri era tewali ngeri yonna gye baali basobola kwewala bujulizi obwo. Tetumanyi nti basebo ne banyabo Bannayuganda bannaffe abali wano ne Bulaaya muzenga mulaba obujulizi obwo bye twogerako si byambo wabula muzenga mubiraba byonna kuba bibaddewo mu maaso gammwe. So twasalawo ekkooti eno tukigezese nababuulirako nti tugenda mu kkooti eno naye tujja kujjayo ebintu bibiri. Eidha tujja kujjayo obwenkanya kuba amateeka galagira ekkooti okugwa obwenkanya. Eidha tujja kujjayo obwenkanya abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu balaba amazima era basale amazima basazeemu okulonda kuno balagire
kuteka teka okulondo kokubi neranga tumanyi tebubata chikole echo lazima ekoti eyo tujja kujirabisa tujja kozesa omukisa guno bana Uganda bonna bonna balabe ekigenda maaso ngawe tuzenga tubagama tekoti teyetengeredde era bajja kiraba ngekoti teyetengeredde njagala obategeeza bana Uganda bannaffe tiwe tuli wano kirabikanga ekoti ensukulumu eya Uganda esazeewo okwolesa obutabeera na nsonyi n'okwolesa kyekubiira munajjukira nti bwe twali tufayiringa oba bwe twali tutwalayo omusango gwaffe guno twasooka kugutwala ku lunaku lwa mukaaga era ekooti ensukulumu neegaana okureceivinga okuwaaba kwaffe ku lunaku olw'omukaaga naye bannaffe aba NRM bo bagenzeeyo lwa mukaaga okuwaayo okwewozaako kwabwe era okwewozaako kwabwe ne kukkirizibwa ku lunaku olw'omukaaga olunaku lwe lumu lwe baatugaana okuwaaba omusango gwaffe ekyo tekyakomyawo mwena mumanyi nti etteeka lituwa ennaku 15 okuwaaba omusango ne ku nnaku eze 15 namala ennaku 11 nga ndi mu buwambe ewange era ekooti enkulu eya Uganda High Court yamala kulagira amagye na poliisi kuva wange nfuna eddembe lyange ne balyoka ne bavaawo bavaawo nga tubuzaayo ennaku 4 ekiseera kye tulina okuwaaba omusango kigweko newankubadde kyaliwo ekityo twasobola okukola emisana n'ekiro era mu bbanga erikkirizibwa amateeka ne tuwaaba omusango gwaffe ne kubanga tumanyi nti mu mateeka omuntu akkirizibwa okwongerako ku mpaaba ye kubanga erikyo bwe kityo bwe kibadde twatwalayo oluvannyuma lw'ennaku ntono okwongereza oba ennongosereza mu mpaaba yaffe nga tutaddewo ne grounds endala ze twali tetunaba kuteekamu kubanga twalina akaseera katono nnyo ate nga tulina okumiitinga deadline mu mpaaba yaffe twatwalayo grounds empya ezabakanga ennyo kubanga mu mateeka mu M7 yali talina kwesimbawo n'ebirala ebifaanana bwe bityo kyali kyansonyi era kyatukanga nnyo okulaba nti twatuuka mu kooti ensukulumu eya Uganda neegaana ennongosereza mu mpaaba yaffe eno ye kooti y'emu mu kuwaaba okwakaggwa okwawona bamama Mbabazi nga wabira mu 7 bakkiriza ennongosereza bakkiriza okwamendinga petition naye kuffe ekooti enkulu yennyini neesalawo erage kyekubiira mu mateeka ekooti ensukulumu kyebeekoledde omuntu omu oba kyebeekoze musango gumu ebeera eyina kikikikakatako okikola ne musango omulala bakiyita doctrine of precedent ekyennaku ekooti ensukulumu yagaana wakati mu butaswala neegaana ennongosereza mu mpaaba yaffe tebaatuwa nsonga baatugamba ennongosereza mu mpaaba yammwe tugiganye tujja bawa ensonga oluvannyuma tebanatuwa nsonga naye era abamenshoninga ne bagamba nti ebintu ebimu bye muwaabye ne bwe mutabireeta mu nnongosereza mujja bireeta mu evidence mujja gireeta evidence mujja kireeta mu bujulizi ekooti ensukulumu yategeeza nti tujja kireeta mu bujulizi kakati mikwano gyaffe nga bwe mumanyi nti obujulizi bwaffe bubadde buzibu okuŋŋaanya nti abajulizi baffe abasinga baliira ku nsiko abalala baawambibwa tetumanyi gye bali abalala baakwatibwa tumanyi bali Makindye oba bali Mbuya oba mu zito kya Chambers endala abalala bali Kitalya naye ekooti yatutegeeza nti tujja kuleeta ensonga zaffe ez'endala mu bujulizi njagala obategeeza olunaku lwajjo twatutte obujulizi bwaffe n'olunaku lwa Sande n'obujulizi obwo oluvannyuma bulaba oluvannyuma lw'okulaba nga bungi nnyo kyansonyi nti ekooti ensukulumu ekyagaanye okukkiriza obujulizi bwaffe twatuteyo obujulizi
bukunukiriza mu pieces ebikumi bibiri mu atano ekoti ensukulumu ekyaganye okukiriza obujulizi bwa kobo nja kubajukiza nti mu misango ejalopebwa emisango gyejimu Dr. Besigye gwe yalopa mu 12 mugumu ne gwe yalopa mu 12 mu mukaga ekoti yemu yakiriza eina president ndi yakiriza ngo bujulizi era kibadde clear kube koti enku nsukuru mu kyesala omusango gumu lifuka teka era nga kiri clear nti obujulizi mu presidential election petition bukirizibwa ne mukuo paka mukuozo omusango mona mona kakitwe unyisa lwaki ekoti ensukulumu egaana obujulizi ffe bwe tuleeta olwedi emaze obategeeza nti bannaffe abasinga bali mukomera balabalira ku nsiko naye ne wano wennyini ku ofiisi yaffe bwe tubadde nga tukuŋŋanyiriza empapula zaffe singa bwe tubadde tukuŋŋanyiriza obujulizi bwaffe obusinga poliisi n'amagye baali bawambawo era lwamaze kutuuka olunaku lwa jjo nga ndowooza bafunye communication nti kati bagaddewo tebakkiriza bujulizi bwaffe buleeta poliisi n'amagye ne biryoka bivaawo wano njagala mujjukire nti twasaba ekooti enkulu eya Uganda okulagira poliisi n'amagye okwamuka ofiisi yaffe kubanga baali bawambawo wano mu bumenyi bw'amateeka naye kooti ne guno gwaka ebadde tennaba kuwansala yaayo wadde okutuwa olunaku olw'okuwulira omusango gwaffe nga kiringa ekiraga nti ekooti naye ebadde ekolagana ne poliisi n'amagye okumekinga shuwa batulemesa nga bazanya omuzannyo gwe gumu njagano bategeeza kino maganda baffe ensonga lwaki twagenda mu kooti eno bali bategeeza nti twalina okubuusabuusa kwaffe kubanga twali twagala ekooti eno tugirabise kuno okuwaaba kwa njawulo okusinga okuwaaba kwonna okubaddewo kuno okuwaaba guno omusango gwa bannayuganda era nga twagala bannayuganda bonna abagoberere ensonga zino kati ekooti enkulu ng'etya okuswala kye baakoze kwe kugaana okuwoza kinajjukirwa nti mu musango gwa Amama Mbabazi gwe yaloopa mu kulonda okuwedde 2016 balooya baawoza okumala wiiki nnamba naye kyansonyi nti ekooti enkulu Ssaabalamuzi yagambye mu musango nze gwe naloopye tulina okuwoleza eddakiika 30 zokka gwe kuba akafaananyi byonna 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 ebibaddewo obujulizi bwonna bwonna bwe tuleese tulina abajulizi abasukka mu 10 era nga tumanyi nti obujulizi bukkirizibwa mu kwoza kwonna kwonna nga bajjeeko okugaana obujulizi kati bwe tubawadde obuli mu kkooti yaabwe naye bwe bakyagaanye okurisiivinga Ssaabalamuzi n'agamba tulina kuwoleza ddakiika 3 zokka galinga ategeeza nti okwoza kuno tulina kuwoleza mu nzikiza munajjukira nti bajjako intaneti mu kulonda kwaffe nga tebaagala abantu balabe kigenda maaso tebaagala nseera be kigenda maaso kati tebaagala tuwoze nga abantu balaba kubanga bajja kuswala ensonga lwaki bagamba nti tulina okuwoleza eddakiika 30 ng'abalala bawoleza wiiki nnamba ekyo kya bumenyi bw'amateeka era kya buswavu yate abalamuzi be tusuubira okuba nti be basinga okumanya amateeka baga libaga ebyo nno basebo ne banyabo ffe bituleetera okukkiriza nti ne kooti ensukkulumu ekolera ku biragiro bya mwami Museveni kubanga eyabawa omulimu naye ate tebakibiika na kibiika bakirabira ddala bakiragira ddala tebatya kukiraga nti bakolera mwami Museveni tukikakasiza ffe ekooti ensukkulumu egezaako obwenkanya ate okubukuba olubege era twagala okulaalika ekooti ensukkulumu nga mwe muli ne Ssaabalamuzi nti muli bakozi b'abannayuganda musuubirwa okugaba obwenkanya nga mukubugabira bannayuganda obwenkanya mmwe bannamateeka mugamba tebulina kukolebwa bukolebwa wabula bulina okulabibwa nga bukolebwa justice must not only be served but it must be seen to be served so twagala okubalaalika ab'ekooti ensukkulumu nti singa munaagenda mu maaso
One, okugana obujulizi bwaffe. Ngate omusango gwonna guyimirira ku bujulizi. Ngate emisango egyakagwa kiri ku rikodi nti mwakiriza obujulizi mu mpoza yonna yonna. Naye fe obujulizi bwaffe tetunatandika na kuwoza naye temwagala bukkiriza. N'ensonga endala. Tuyina okwemulugunya ku ssaabalamuzi, naye si ssaabalamuzi yekka, kubanga ye tumanyi yali minisita wa Museveni. Twawulira ebigambo bye yayogera ng'alinga asala omusango ng'awanguza mwami Museveni. Era mwenna mubadde mubiraba ku social media nga waliwo reports nti asinkana mwami Museveni. Kati ssaabalamuzi oyinza otya okusinkana ate omuwawaabirwa ng'olina fayiro y'okuwaaba ku mmeeza yo? N'olw'ensonga eyo twagala ssaabalamuzi, twagala mwami Kibita naye nga mulamuzi mu kkooti enkulu ensukkulumu eya Uganda, naye nga tumanyi nti yali muwandiisi wa mwami Museveni ow'ekyama okumala emyaka musanvu. Tumanyi nti n'omulamuzi gwe bayita Muhanguzi Ezekiel wa Luganda ne General Eli Tumwine. So twagala mu mateeka, kuba amateeka gaabwe galagira, amateeka gafuga Uganda ng'ate abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu tukakasa nti bagamanyi bulungi, galagira nti omuntu bw'aba alina kyekubiira oba nga alina kye bayita conflict of interest aba alina okweggya musango ogwo. Era n'amaloboozi mugawulidde nga gasaba beggyemu. So ebyo bwe bitakolebwe, obujulizi bwaffe bwe bunaagaanibwa, abalamuzi b'ekkooti enkulu naddala ssaabalamuzi bw'anaagenda mu maaso ng'alaga kyekubiira, tujja kuba tetulina optioni ndala okujjako okujja omusango gwaffe mu kkooti yaabwe ey'abantu omwenda, tugutwale mu kkooti ey'abantu bonna Bannayuganda. Twakibagambako era tukibagamba olwaleero, ng'essuubi lyaffe erisembayo erisooka era erisembayo liri mu Bannayuganda. The people of Uganda shall have the final say in the matters of their governance, in the matters of their country. N'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo twagadde bategeeza ebyo, nammwe mubigoberere nga Bannayuganda, kubanga waliwo kaweefube mungi okusiba ekitambaala ku maaso ga Bannayuganda baleme kulaba bigenda mu maaso. Bwe binaagaana byonna tujja kudda mu kye bayita court of public opinion eri mmwe Bannayuganda, mmwe munaaba abalamuzi mu nsonga eno. Mwebale nnyo.